Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanje Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I'm going to have him going to water. I'm going to oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu. Otegeera ne wabakirira bulungi jo. Nange mbanpolo city filis. Fit sleep. Oh, fit sleep. Oguga nange yakugulira. Tekijja kukisoka kate kijja kusoka. Mpuliriza. Mama, kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi. Wa mahani. Twala yo mufaliso. Goli wa fit sleep, goli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Bwakira bwafuluma. Muntu yajira olumbe lw'omukazi. Ye mama nakwanga tegajja mangu. Nino kasigaddemu matono luno. Nange no kanebulire yadde nsabukasabuka n'ebijambo bw'otuuka wali erivita beera romantic nkoola omwoyo w'omukwano yenna okubeera ku nze nkoola omwoyo w'omukwano obutalebererwa byonna bimbeereko. Nagalinda okujjula kasera byengenda okukola si ebingi nnyo ebiri awo twale amatono mama nakuba tewamanyira kukola obola batwalisizanga bubi nga bakozi. Kakati ina ngoma ngake ntai doli kwata kuba wanu kuba oteke kati je njina kuba banyo ya dance kuba ni what ora kwata kuba kuba nawe jina fena otegera okuno okira bulungi okira otegera kati tukuba fena kati tukube nga tujina Sente zonina kati ngenze n'okushonyezo kasente nakwe
kituuse bwe kiri kimodolingira omanyi ebyo byamanyira bino afande agenda kikulu otegeera olina kubeera oditoni kati tuvuga motoka olaba tuvuga motoka genda kucomera motoka edduka nnyo jangu yatuvuge olaba kati vuga kati nje kyabanje vuga vuga Afande, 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 afande. Kati engera parking angini ekwese motoka eno wali. Amanyizo zino zazigenda za nyagemu ekola. Police inabukodi wayo. My name's Jobe. afande, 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 afande. By the time you see me taking the rest. Mazinga omwana ono. Hey. Chichi, muli mukuzanya. Ajanya juice. Odevuga motoka. Odevuga motoka. Ate chubu. Wanyode ku chai. Chai anywedde njala numa nnyo wano. Njala kuluma kumere gena kuwadde. Osobola okubuuka kayo gyakwa. Leka chubu, leka buke. Aha, buuka tutokwa. Buke. Amenyeka. Aha, omenyeka. Eka buke. Buuka. Kwata kondeka. Jagwa amenyeka. Oyinza okugwana amenyeka. Anti nawe ozitowa nnyo. Banange. Genda nnyo chai. Ogenda nnyo chai? Atuye mmere. Olye n'emmere. Monde. Lumonde. Jala lumanje. Ejjala ekuluma. Kale tugende nkuwe. Now we will have a cause arrest. Come direct. Is it okay? Kati njagala you think can't take up somewhere. Welabira bulungi today. Get it? Yes. Then hello ze sobola tusinga ko magezi. Ya kulaba nzigamba ki. Webenga babi akisiru. Arrest. Just take cover. Take cover. Welabira nga zikoze arrest. Just to say like this. Come direct. Yes. Let's sit in the Singapore to the best. Banange nzojja kuntutulanga totwalaganya. Tutwale tugende onye chai. Jala lumanje nnyo. Njala ekuluma nga nakuwadde emmere n'olya. Aweddemu. Eweddemu amangu ago. Banange Mazinga. Jala kujama. Oyagala kulya mangu. Nale tuke. Nanze ndulide ndi set. Bebega manze bya kisiru ngeragako. Ai sendongo. Eyakola training from Sierra Leone. Nze ngezanyira konse. Atekati. And I feel it's safe. I think that is so.
must be verification. I think I said about this one here. Very serious. It's my phone. Bawa vaseveri emanyi neka siteja kuja gwe mukulu Banange naba mpola. Nguwa. Nabangalo. Nalo. Munange ngasa isokulaba. Banange jangu tugenda tuze kwa. Omwami. Agenze mufamu. Agenze mufamu. Jangu okulireko wa. Ate nsize kubuzaako katono. Nange ate ngende mu byange ante oluddo olabiko badde ombuzeeko. Nga gye tuli nga bw'obimanyi ebyensi bituwuuba. Ngasa isokulaba. Owa. Omwami alina ettaka ntambudde eri yonna eka ziringa mukaaga. Obaawa. Owange obimanyi nsalinkiriza busalinkiriza. Ate omupolapola ti obimanyi. Mbimanyi. Nasemba okubeera wano emisinde ginagenda. Kati nze gyandabiriza. Simugwamu. Okulaba nsose wali kubooza. Akiridde mu faamu.